Oli ruddawa nkusanze ruddawa humu ayu atayagala kuchala ku TV yange kati nyina ne TV zembola tuvudde wala eh nava wala munde kenye yagale eh navudde wala mvudde wala ababadde wo mu lugendo wa mamu zimanyi tuvudde wala asinatuuka era nkyalumye abantu emitwe just wano tutandika butandisi Nan stop kantaka la kisigwano tuba tutandika butani gano gachali mabaga whom are you ogena koma wana ye did you know me jenko manange simanyi okubanga speed jenzi lukirako ya kizungirizi ero mulabe wange wakutunde empale neri mwe kituli okusobola okukokola ki neto cha ya never stop you can't stop me right now okubanga omuliro gwakoledde da emere weba ya kujegena kujira mudachika budachika Do you know me? Do you know where I'm coming from? Whom are you? Did you know me? Where I'm coming from? What are you? Njakala kutegeza ntikati omuliro gwakoledda X. Omulabe wangu. Abana abatugamba nga tosobola kubaako wetuusa.